Tom Sumba, tumwebaze Joseph, omukulembeze wa basumba baba lokole, mpende bendo lye Masaka, tuyite Southern Region. Tuli wano nga basumba ng'eddoboozi ly'ekkanisa. Tuyina bye tuwulira bakama baffe bye baleeta mu makanisa gaffe, naddala ng'okuggyako omusolo ku biweebwayo ebiweebwayo mu makanisa. Abasumba bano abamu badipendinga ku biweebwayo ebyo. Abasumba bano bezimbira amakanisa n'abakkiriza baabwe. Obanga basobola okusoloozaayo emitwalo 6, 3, 2 n'ogumu, waliyo n'amakanisa ag'omukyalo agasolooza 5,000. 5,000 zino balina okugula amafuta ga genereeta. 5,000 zino kwe kuvaako esente ezigulira omwana akuba keyboard empale, abamu babeererawo ddala wayalinga byuma. Zino 5,000 n'emitwalo 2 kwe kuli okugula liquid soap asimbula ekkanisa. Tetwandisuubidde mu kifaata eky'okuyambibwako ku bantu abo, ate akantu ako katono ennyo akatambuza entambula y'ekkanisa, ate kabeere nga kavaako omusolo. Twandisabye tufune okuganja eri bakama baffe, ekintu kino bakireke kisigale nga bwe kibadde. Abakulu tetumanyi nnyo lwaki ebiweebwayo ne sente z'ekkanisa endala zijibwako omusolo. Accountability, okujiwa n'okubeera accountable kyandibadde kirungi, naye gana amakanisa gonna, local churches zonna zibeerayo ko ne main church waazo gye tuyita mother church. Ekirala, accountability nungi okuwa ku church eyo ya mother church, naye bw'ogamba nti accountability ogiwe ministry, omuntu gwo wa accountability ye muntu akuwadde sente z'okukozesa. Zine sente zirimu ne loans mu banka. So sandi yagadde nnyo omusolo guno, kino ekintu ky'omusolo sandi yagadde nnyo kibeere initiated, kitandike mu makanisa. Tetumanyi oba kitunulidde nnyo makanisa g'enzikiriza zaffe z'abalokole bokka, oba ne bali banaffe ab'ekkanisa enkulu nabo kye batunuliddeko. Naye twandisabye nti omusumba bere faithful ne komiti gy'akola nayo bewenga accountability, babeerenga n'ebitabo bya income n'ebitabo bya expenditure. Then nze ndowooza kyandibadde kimala okuggyako nga gavumenti eyina entegeka ey'okuyambangako abasumba bano, then awo accountability egenda kubeera kiriya. Mwebale nyo.